نعم وبالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل تزودوا فإن خير الزاد التقوى ربي نسألك ألا تدع في مقامنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا كربا إلا نفست ولا مريض إلا شفيت ولا فقيرا إلا غنيت ولا حزبا إلا زوجت ولا عدوا إلا خذلت ولا تائبا إلا قبلت ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصلت ولا ولدا إلا أصلحت ولا حقا إلا استخرجت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرت برحمتك يا أرحم الراحمين نعم بكوانو جفهم النا بنينا في بغاندا بفهم النا أباتو قبل إلا بلينا قوبي ماندي kumikutu gafe jenja ulo tuwe simi ukunda moku wa sinkana haka ungezi kuru waliro tulimichibuga Kampala alhamdulillah budde walwa gulo nakula mande tuwe basa Allah subhanahu wa ta'ala atuwadobu wangazi ukufali tuwa semba yoku sinkana mande wende mkasera kekamu era naba angazemu na tusinkanya oregulororo alero tumwebaza Allah jalla jalalu kubanga e weekend namba ebira nnini Allah subhanahu wa ta'ala inabi akolera bo binji waliwo abajuluku kiddewo waliwo twala banabo betwali nabo weekend wedde ku Monday nge biyungo babina ngolwalire bimu bya bitundu banja abali musanyunga kati bali mmaziga mubere fanna kubwiti so tugamba Allah jalla jalaluhu wabanga atuwande chengila choburamu nitubanga tusasa tugamanti alhamdulillahi rabbil alamin tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala soku sasila nebi ingira kuwechiti wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bale tubani liza mudarusu ya forwarero tuliku page zibili za Facebook page soka Sheikh Mahmoud Sechi Mwanyi ne page yokubili ya Tahira online school darusu ya fetubana yuli wa mande obunde webuti tumati tuina bipya bitubalete de wabula tuatu zoku bajukiza mudini ya mwe mini wajibati dini na mwebio ibi atulaliki wako mudini ya fe so itamuno aitemune bani mje tusome banange mje tusome mje tuweigilize dini ngatucha alibalamu mujetu ongero kumanya ebyo bigendo kutubuzibwa mujetu ongero kunyweza ebyo bigendo tugasa ngatuvudde kumwaliro kwe dunia guno amanya ne dobozi Sheikh Mahmoud Sechi Mwanyi ngabuli jo ne muganda wange Abu Radhiya Ahmada Ismaila somo wa Qur'an mulungi okuva mu Tahira online school so itamunna itemunne itamunno itemunne tugenda mudarusu ya fe eyabulirwa mande so mumbere fanda ko bweto tuchagenda maso no musomu gwa fugamba alamatu saada obonero mu muntu omulongofu mu simu no atengera jja kwesima maso ga Allah in episode ya kusatu abadde batugoberera saba Allah jalla jalaluhu arsoso kumala yulu aliru insha Allah tabaraka wa taala so itamunno aitemunne itamunno aitemunne tuberenga tubako bweto yigiriza biidhinihi subhana wa ta'ala mukirize mukasera kanunga bulijjo butwate tunatandika tugulaone aya za Qur'an era aya za Qur'an zisomiwa Sheikh Ismail ono
then oluvanyuma etugenda maso n'omusomo gwaffe. Yitamunno aite munne, yitamunno aite munne, sharinga omusomo, likinga, beranga otambuza video, tuberenga ilmu etuka ku muntu asimbayo. Sebo Sheikh Kiliza mukaseera kano oberenga olamusa ku bantu ne salaam ate oluvanyuma otubuulire omuswafu, otubuulire kitundu ky'otuleetedde, otusomesaako, then oluvanyuma tugende mu musomo gwaffe insha Allah. Mwezi gwa Dhulqaada nakuzo mwezi ziri mwenda mwaka 2024 okusinzira kusenga kwa mukama waffe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ate ezo oluzungu zile nakuzo mwezi 29 May lunaku lwa Mande mwaka 2023. Twesiime nnyo okubeera nammwe mu kaseera kano. Sheikh katutwale mu Qur'an ate oluvanyuma tugende maaso n'omusomo gwaffe ogwa bubonero bw'abalongoofu nga eno episode yetugendamu olwaleero ya kusatu era nga yendibanga yesembyeyo. Sheikh Fadl. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. بارك الله فيكم. نعم بارك الله فيكم شيخ وجزاك الله خيرا جزاء في الدنيا والآخرة. ما شاء الله تبارك الله تويانزي زا تويانزي جي سبع الله سبحانه وتعالى كغسي نقرآن يجوت سمد دي ifuke nuno zijoli mu dunia muno neri bakadde babakuzala atera ejenge limuulirizawo mu kaburiyo ne mujjana ate nsaba Allah ku mugongo gwa kuterewo abo abali kusomera Qur'ani eyo oluvannyuma lwo insha Allah. Nine ekibuuzo olwaleero seeka
aya za somi zi musurachi seka aya za somi ye ziri musurachi basilamu mwena bali wano njagala mumbulire bismillah nina ekibuzo kiri kimu seka aya za somi ye ziri musurachi abali kulaivu mwena Seka abadde ku Lukumani walakadi ataina Lukumana alhikma Allah mazima twa Lukumani amagezi agenja ulo Lukumani Allah yamwagala nnyo natuka nokumwe sura namba mu Qur'an na yechi mukubyesinga okwagala musura eyo ye Lukumani ebigambo bye yagambo mwana wenga abubulirira wahuwa yaidhuho ngamubulirira namugamba anti ya bunaya Wange mwana wange la tushiriku billa inna shirika la dhulmun adhim Allahu akbar Lukumani yagamba mwana we nanga ati ya bunayya Owange mwana wange la tushiriku billa togattanga ku Allah ekigambo kyonna byonna bikole mu nsi naye togattanga katonda we yakutonda Allah Inna shirika la dhulmun adhim kubanga okugatta ku Allah kulimu obuli azamanya bunene kulimu ebizibu ebinene kulimu emitawana kulimu amaziga kulimu obuyinike bungi kulimu ennaku shirik lwaki olowooza Lukumani bwe yali atandika okubulirira omwana we yamutandikiza kumwewaza shiriki kubanga mu busiramu bwe wewala shiriki ebisigadde byonna Allah asonyiwa era yagamba nti nsonyiwa amazambi gonna illa ayushirika bi okujja kweyangattako omuntu yenna ali eyo ng'ogattaku Allah olina omuteeru munene Omuntu yenna ali eyo ng'okola shiriki ng'okola ezzambi ly'okugatta ku Allah oliko omuteeru omunene nnyo olina omutawaana olina omusota mu nnyumba gw'olina okulwanyisa ennyo nga tegunnakulwanyisa Lukumani yagamba omwana we bigambo bingi naye yatandika na shiriki Bannange basilamu baganda bange mwenna Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti taba mukkiriza omumumwe hata yuhibbu akhihi ma yuhibbu li nafsihi okutuusa nga ayagaliza munne kye yeyagaliza bannange mbagaliza jana naye wallahi bwe wabaawo omuntu yenna mumwe alaba vidiyo eno ng'okola shiriki Wenenye shiriki nga Allah tanna kujula. Wenenye shiriki Allah nga tanna bakutwala. Bannange muve masabo. Bannange muve mukusala ebisolo ne munaba emisaayi. Bannange muve masanganzira. Bannange muve kumindi ne taba. Bannange muve mu masabo. Bannange muve mu buyumba muve mu mwanye ezo ze musetula bannange muve mu kuteeka amadagala mu byokulya bya bannammwe abakyala mulekerawo teeka amadagala mu byokulya bya babammwe nga mwagala babaagale abaami mulekerawo teeka amadagala mu byokulya bya bakyala bammwe nga mwagala babaagale shirik gatta ku Allah La dhulmu na adhim. Mulimu omutawaana munene. Omuntu yenna alijjulukuka mu nsi. N'ojjulukukira ku shiriki ng'ogatta ku Allah. Gw'oli wa muliro. Teri kuwoza. Ebirala byonna Allah asonyiwa. Naye shiriki Allah tamusonyiwa. Era omuntu alifanga oli mushiriku. Gwe kaakati. Omushiriku tetumusaalira na kumusaalira bakasukayo bukasusi n'ogenda nsega zezirya
banange muve masabo muve kushiriki bye munonya masabo byonna Allah abirina bye munonya masabo byonna biri wano teri dagala lisingali emikisa gya mwagala giri wano okusasira kwa mwagala kuli wano enganda zemuroga Allah yalagira oluganda wano sente zemunonya munonya bugagga wa musawo obugagga buli wano teri bugagga businga bugagga buno bora shirik la zulm na azim banange muve masabo mugenda yo kiro mugenda yo mchama seka tandaba gundi tandaba naye wallahi Allah kulaba fa illam takun tarahu yadegote mulaba ngogenda yo okwate mu bibbo fa innahu yaraka mazima Allah kulaba ngawe ya mulengo ye onare dagara bionna Allah bila muve mushiriki byemwetaaga byonna jalla jalaluhu abirina omuntu yenna anaafa ng'ogasse ku Allah nojjulu kukanga omugattako abo sayadikhuluna jahannama daakhirina abagenda kuyingirira omulyo jahannama oluyingira era tebagenda kusonyibwa nabbi mungu yamugamba sallallahu nebona negayirira sabuina marra emirundi nsanvu sijja badira shiriki suratu lukumani mani yabulira omwana w'ebigambo byali bingi bannange mwenenye shiriki muve mu shiriki obuntu bwe mutambula nabo mu nsawo abagenda n'amadagala ebweru bakutajuza omuwala ebuwalabu ng'ayina ebidagala abinyokeza mulimu gwafudde yakomyewo e Kampala lwaki otuka ku mbeera eyo twekwate ku sala twekwate ku istigfar twekwate ku sadaka twekwate ku sala ekiro twekwate ku kugaba twekwate ku sala ya nabi Muhammad sallam twekwate ku bintu ebirungi n'emirimu ebirungi Allah jayagala byetwetaaga tujja bifuna mbadde ku aya eseeka gyabaddeko lukumaani bwe yali abuulirira omwana we yasooka mugaana shirike kitegeeza nti shiriki kigambo kinene nnyo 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 nsaba Allah nze ayogera antaasa omugattako naawe nsaba Allah akutaasa okumugattako nsaba Allah yeewaze ne bakadde baffe okugatta ku Allah ayi Allah tusaba weewaze abaana baffe okukola shiriki ayi Allah tusaba weewaze bakyala baffe okukola shiriki saba Allah yeewaze abaami bammwe okukola shiriki ayi Allah taasa abazzukulu baffe okukola shiriki ayi Allah taasa abantu b'enganda zaffe ne famire zaffe okukola shiriki ayi Allah taasa abasiraamu bonna abaami n'abakyala okukola shiriki ayi Allah taasa ensi yonna eno ogirungamye ereme kugattako ebbanga lyonna nga mmaliriza akatundu ako okumanya shiriki muzibu okumanya shiriki muzibu Allah yamukyawa labayo kankuleteyo ayemu suratu lukumaani aya 14 kati olaba mu suratu isirai Katonda yatugamba tugondere abakadde era tetubajemeranga munfuna bulungi wakaba rabbuka alla taabudu illa iya wabilwalidaini isaana imma yablugana indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffi wa kul lahuma qawlan karima waghfir janaha adh-dhilli min ar-rahma sikyekyo awonna aya zogera ku bakadde Katonda yanyigira nnyo omuntu ajemera omukadde abakadde tebajemerwa saba Allah teke mbago n'abakadde bafa batuzaala naye Katonda yagamba wa injahadaka ala antushirika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wa tabi sabila man anaba ilayhi
الله أكبر كبيرة. الله يتغامب وإن جاهداك أبقى الدابة وكسارة ماما نتاتاو بمبا أنك بقرواني يكو ngabaku efu byeko bakko woro gende mucyalo na yenge ekiku isodde mucyalo eh ala antu shirika bi ngabaku itagenda kusamira kunyenya sasi kunaba kunaba dagalofu ne mikisa kusala nkoko onabo musayi Allah gambye fala tutihuma ebyo byo bigane tobagondera bagambe mama gwe wanzala tata gwe wanzala na yesigenda kujja kuba ngoma sigenda kwesiba bisenso sigenda kunaba dagala mama biganye sijja kujja au Allah yatuwe bebe na tugama antifalatu tiihuma tomubagonderanga mbagambe mama lakumudinu kum wali ya dini mama mkolebya mwe nange kasinze Allah wangi okumanya shiriki yarazewa nenga Allah yatugana okujemera abakadde yatugana tufalata kullahuma uffi togezanga kono kugamanti ah mama anga kugamanti ah na yakucha shiriki katonda agani agani tufalatu tihuma tobagonderanga waswahibuhuma fi dunya ma'rufa na ye bilala byonna sigala ng'okolagana nabo sigala ngo bawa sukari bawe munyo bawa mafuta getara bawe sente bagula kaunga bawe muchere buli kimuki bawe watabi sabila man anaba ilayya goberere ekkubo eriyo kuba nti odda jende banga lyonna togoberere ekkubo liri bakadde buli bakutte namwe mbagambe sawa si Allah jalla jalaluhu yatugamba okugondera nyaba kadde na ye mama wo batata wo bo uliranga kubide simu nti mwana wangu okusamira kwa 25 Desemba yangu wanga ko mugambe echo tata sirina budde wa kusamira mama sija kusamira mama sija kujja musabo Allah yagana autoina musangu na ye wasahibu huma fi dunya ma'rufa au katate bila la sigala ngo kolagana nabo bakubira simu nti mwana wange au mufaliso sija ina mufaliso ngo gugula atolu sichokola bobo ina yatunde mifaliso sente ziwerezo oli atunde mifaliso ganto why sente zizo mama wajamuwo mufaliso kubanga ati waliwa basadde abamu batamira shiriki buli chikumba chitwala masabo oli oli aganti afazali tunasule enjala nenga tuzitute wo musawo atulagule tumanye ani yatulogane tusimba amaguru ho banango omuntu ba kastaro kingira mushiriki okuvayo jiringa mini mu mirungi wali abantu abalo kingira ku salatu layli nga ye muganda wange muri kirasale ekiyo nga lata sadde asuraka asiba kama masika wali abantu abalo kingo kusoma Qur'an nga ye muri swala lwata somye Qur'ani awulira bubi na shiriki bwali wali abantu abalo kingira muku mukulogalo ga nokwera guzala guza sente se eva yazitwala mu masabo na ye muganda wango omuntu kasita ingira shiriki okuva mu shiriki ha anti buli akajja ne bwabanga ali mu nyumba kasita lengera akawukanga ensiringe zevu magata obani andoze naduka misinde bawulire ekikubebweru wali watu lyo bubi ngaduka misinde lwata funye sente amanya wali we yaloze kwegamba embera za shiriki nzibu nnyo kusaba Allah tutaso kumugatako atutase shiriki na abana bafe ne bakadde bafe ne mikwano gya fe na abazukuru bafe fenna tusaba Allah tutase shiriki ate tuganiranga muntu nditakola shiriki abadan tuganiranga muntu abantu bazibu tubalaba kunguru na yabantu munda bakola ebinene ja oyoyeseka oyoseka tayinza kola shiriki mama nyabo nze nilayo baseka bemmanyi nga bashiriku nilayo baseka bemmanyi nga nebituti babirinya naye nga bashiriku bagatta ku Allah
kale no buza kati oyo sola za banna tazachi okulembera otya wallahi ngofuwe mindi nokulembera abasilamu era mwenze mbagamba morusi gatanze ngobera seka gundi cyagambye cyenkora ani akulimba abantu abambayinde bibetise mwegendereza abantu bemujja ko yirimu waliwo abantu baseka abamunga bashiriku abamunga bashiriku dara nobonera bashiriki ngabubeyoreka ngakulabi kasita omusinka nomulabirawo oliti shiriki banayi munsonyiwe ngaziyemukaawo naye nabuzize ekibuuzo seka aya zatusomedde nga tuggulawo azijje mu ssuula ki njagala mumbuulire insha allahu taala njagala mumbuulire seeka aya zasomye azijje mu ssuula ki olwaleero kamala okulaba waliyo ansa kandabe nsaba allah ansaasire ya rabbi annyongere okunnuŋŋamya kandabe teri ansa kale oba teri ansa katugende maaso n'omusomo gwaffe insha allah bwe nnaaba mmaliriza nga temumpadde ansa essuula ŋŋenda gibagamba ne gye yakkira insha allahu taala tugenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogugamba nti alamaatu saada obubonero kwolabira nti omuntu mulongoofu oba obubonero bw'abantu abalungi mu nsi abantu abalungi mu nsi balina obubonero bwe balina ng'obubonero obwo bwe butusikiriza okuba ntukolagana nabo era osabanga nnyo allah n'abakusinkanya munfuna bulungi nabbi sa salama yagamba alamaatu saada ihidashara obubonero bw'okwesiima oba obubonero bw'abalongoofu buli obubonero kumi na kamu twakalabako obubonero buna darusu yaffe yasooka twalabako obubonero bubiri ne darusu eyokubiri twalabako bubiri naye ndooza kamba jjukize wa gye twava akabonero akasooka ak'omuntu omulongoofu ayakuna zahidan fi dduniya waragaba fi l akhira woolabira omuntu nti mulungi era ogwanya okolagane naye era alina kyajja okugattako ayakuna zahidan fi dduniya kwe kusanga omuntu mu nsi muno ng'ebyedduniya si byaliko waragaba fi l akhira nga ye munnanga anoonya akhira ye oyo woomulaba ng'omanya nti muntu mulungi era okolagananga naye akabonero ak'okubiri ke twalaba antakuna himatahu fi l ibada wa tilawati l quran twagamba nti omuntu omulongoofu omusanga awankira ibada ez'enjawulo owulidde ate nga wa tilawati l quran nga bambi ayagala nnyo okuyiga quran era agiyiga agisome akabonero ak'okusatu ne tugamba anyakuna kalila l qawuli fima la yahitaaju ilaihi kwe kusanga omuntu mu nsi muno ng'alina ebigambo bitono naddala ku nsonga ezitamukwatako tazenyigiramu awo twagaziwawo nnyo jjuuzi era ebigambo mwabimanya kaakati ne tugamba akabonero ak'okuna anyakuna muhafidan ala salawaati l khamsi ye muntu okubanga yeekuumidde ku swala ettaano okuzisaala ako nako twakalaba twagaziwa era nabagamba nti man hafadha ala salawaati l khamsi haditha eno ndoza najibu ojja gitusalira abantu bagifune bulungi this time nasomako haditha awo nakyogerako kabonero ak'okuna gamba yakulu sallallahu alaihi wasallam nabbi muhammad sa salama yagamba nti man hafadha ala salawaati l khamsi omuntu bwe yeekwataku kusaala essala ettaano n'azeekwatako buli lunaku ng'azisaala akramahu llahu bikhamsi khiswalin katonda amuwa ekitiibwa n'akifunira mu nsonga ttaano ze zino wammanga ensonga esooka yarufau llahu anhu diqa al aishi katonda amugjirawo akanyigo mu byenfuna allah n'alongoosa allah n'ayanguya ebyenfuna bye takaluubirirwa mu kufuna sente omuntu asaala
takalu ya kufuna senti ila na awa ya gale bie mfuna bigonde alaika bisalati gendo utandiko kusara uja kulaba ange bie mfuna bie ongedo kuchuka mumbele nunji echo kubiri katonda chamuwa omuntu ono asale sale tano wa adhaba alqabri katonda amujira wo ebonyo bonyo bya kaburi omuntu kastaye kwata kusale tano kakasa nti kaburi ogenda gisanga nga nyonjo nga nunji nga yadembe ngejudde okwetaaya ensonga yokusatu katonda jawo omuntu nga asadde sala tano wayuutihi kitabahu biyaminihi yomu ku bantu abagenda okuweebwa ekitabo nga kiyita mu mukono gwa ddyo kasita weekwata ku sala ttaano n'ozisaala bulungi nga bwe zaalagibwa mu biseera byazo ogenda kuweebwa ekitabo nga kiyita mu mukono gwa ddyo ensonga eyokuna wayamurru ala sirati kalbark ogenda kuyita ku sirata ng'olumanya lutemya lwaliiso nga wayiseewo dda ensonga eyokutaano wayadukhulu ljannata bigairi hisaabu omuntu asala essala ettaano mu biseera byazo obutuufu bwazo agenda kuyingizibwa ejjana nga tabaliddwa yadde okubonerezebwa musaale esswala bannange temugayaalirira swala ebirungi ebyo byonna n'ebitibu ebyonna bifuna muntu asaala swala ttaano saate oli bwazigayaalirira era nabisa esalama ayina bye yayogera ku muntu oyo agayaaliridde eswala naye yagamba wamantahawuna biswala omuntu agayaalirira eswala n'agireetako amalala akabahu llahu bihamsa asharata ukuuba katonda amubonereza n'ebibonerezo kumi n'ebi kumi na bitaano siti fi duniya omukaaga agufuna akyali ku nsi wa thalathan inda almauti ebisatu obifuna mu kaseera ng'omwoyo gutuuse mu ddooko oli ogenda okufa ebyo bimeka si mwenda wa thalathin inda dukhuli fi kabrihi ate ebisatu n'obifuna mu kaseera nga bakugjayo mu jeneza bakuteeka mwana adan awo ebyo kumi na bibiri wa thalathin inda alqai rabbihi ate ebisatu ogenda bifuna mu kaseera ng'oyimiridde mu maaso ga mukama katonda ng'onnyonnyola akana n'akataano ku biseera bye wamala ng'okyali mulamu byebibonerezo kumi ne ebyo tujja bitunulira omulundi omulala insha allah kaakati tugenda mu maaso ne darusu akabonero akokutaano nakano akabonero akokutaano min alamatu saada mubonero bw'okwesiima keekano anyakuuna wara'an fima qalla au kathura min alharamu ye muntu okwewala ennyo fima qalla au kathura min alharamu mukitone nnyo oba mwekyo ekiyingi wadde mwebyo ebyaziyizibwa oba ebyatuganibwa woolabira omuntu nti mulongoofu anyakuuna wara'an fima qalla au kathura min alharamu ye muntu okuba nga yeewala nnyo kakabe katono katya oba kinene kitya mwebyo ebyaganibwa mu haramu yenna olugambo olinaga waayi yadde teryajja kundaba naye kanduleke efitina kanjeesonyiwe okujeemera mukadde wange kubanga allah bwe yali ayogera kujeemera bakadde yagamba nti fala takul lahuma uffi uffi ndoza sikeko ako okawulira okwekkaanya oba ŋŋambaki ako
فيما قل من الحرام اكا كتونا كوني بكا بكا تونو كاتيا من الحرام توكا كولا الله يكغانا ولا بيرو مونتونغا يوالا اكا تونو نبكا بكا تونو كاتنا ينغا حرام اوكوغيزا zina mbadde mbira nyebu walabu hivi ebu walabu bugule chintu saji omu walabu nebu wabanga balansi wo waliyale eji emu no mwela vila wo no denkela eromu sanga mulina nema si waliyale esi liyalai era gamanti ya Muhammad tarakta liyalai ni hina في الأمس أغانتي أواي ولي سبانو لياني يسو بيري سيجازي توارا كوبانغ حرام نيما مكامو موابالي دي حرامو أوليت نيمو ليا حرامو أوابودا نغانتي أو كوبانو باكا والي متوار نيغا متوار لياوي مكوميز سك أبان مو لياني حرامو نغا مولا إلا مكتوندا قواموه والله بالله تالله ناتيكو زيج ndi yake kumyesi ninga wakuse 10 nya lwacho okola haramu mukulaira ngo tunda twe wale nyu haramu ne baba mutono watya aulid kakumere okuba yeriso kumuchala atali uwo kalimeri muntu yenayi nokulie wala aulid nemune no sanga mfe nga atudde mu bachala muzikiti abatudde wakati bali mudalasa abasomesa bwe bamugwako bachala baba no Allahumma salli wa sallim Mungu atusasire situmanje tulaga aulid situmanje tulaga usanga mu kubaseka ngali mbachala fai asomesa darus ninga abachala bonna bamugudde ko bati omulala agudde mugongo gwa seka omulala agudde no kumukono gwa seka omulala yebase kubisambi bya seeka kati ebyekyali daluso eri muntu yenna nga mulongoofu ateekwa okwewala akantu konna kakabeere katono katya oba kanene katya minal haram nga allah yagaana olina okukyewala kubanga ekinaava mu kukwesigamako naawe ogenda tandika kumukwata eno mu mabeere ekinaava mu kukwata mu mabeere kinaddako ki mpaku namba ekinaava mu namba nsanga wano ekinaava mu nsanga wano bwenzi ekinaava mu bwenzi jahannam mwewale nnyo haramu kabeere mutono atya naddala obuntu obutonotono bonna bujja kuleetebwa faman yaamal mithqala dharratin khaira yara waman yaamal mithqala dharratin sharran yara akantu akatono konna akantu konna ne bakanabera katono kati naye nga sharran nga kali kabi masoga Allah yara kagenda kulagibwa kakubera okugeya mugeya nnyo bannamwe nga tebabalaba oli noga wai bwe nageye somumwa ajja kundaba ne mugeye samaso mugeye semimwa muga yese nyindo na yebyo nabigenda baletebwa maso ga Allah mu bitabo bya mwe omuntu abuze nti mali hadhal kitabu la yugadiru sagira tu wala kabira ta illa asaha kitabo kikiro Allah kyebampadde ekitaleseyo yadda akantu nakatona akabike nakola illa asaha okujja ko kikolesa tulyazamanyi saba naffe obutakataka efuti nebwena abemwe yetakanga wajitwalanga teyaliyo egenda kuletebwa maso ga Allah olina omusanga nga alwanira inchi inchi emwe yetaka olina omusangi wanga alwanira futi eji emu noga ti futi egenda kukolera ki bagenda kuteeka mu futi meka bagenda kuteeka wenkana wa so mu mere fanako wetu tugamba nti omuntu yenna ateeka okwewala haramu yenna mutono oba munene mwewali
Kofisi yangu ya hija. Naam. Tubetonira mwaka akaisimu. Ah. Fima kalla au kathra min alharam wa shahawati. Wa shahawati. فيما كلا أو كثرة من الحرام والشهوات توينو كوي ولانيو حرام ومتونينيو وبا ينجي ودد والشهوات شهوات بيبي نيومو ابيو كوي سانيوسا موينو كوي ولابين تو ابيو كسانيوكا سانيوكا موسي بيا حرام نيابا سينغو مونجي مبيجيندا مروا ميكوانو مبيجيندا مروا ميكوان موينو كوي ولابين نيومو Obudde bwe mumala mbinyumo bannange buyitirivu ate nga muyina safari nnene gye mugendako Olid Obudde bwe tumala nga tugenda mu governor Obudde bwe tumala nga tugenda mu zidisco Obudde bwe tumala nga tugenda mu bikesa Otunulire bikesa wano bategeka Abayimbi ne bategeka ebikesa ne bikola biti Olid ate ne babiwanika mu sente Nibaga nti emmese egula kakadde. Million beka. A million yes. Emmese egula million isat. Neba siramba naffe. Abamu basiramba naffe betulina. Beba soko gule emmese ezo. Ekifuru chiriwa chirurugogo. Ekifuru chiriwa Freedom City. Ekifuru chiriwa Africana. Emmese ya mukadde musak. No sanga nga abasilamu basoko gule meza ezilike emyenge ezo nazo sente zibe accountable maso ga Allah emeza eriko omwenge nga gwe wagiguze bannange nga tujoze Allah bannange nga tuyiseewo lwaki tetwekuba mu bifo bannange tuyina okwewala shahawat tuyina okwewala shahawat ebisanyusa kubanga ebisanyusa Biku jaku ibada Jibuli ya gamba nabi Say salam Nti abantu bomulembe go Echigendo kusingo kumale meso kusare Sola mbisera biazo Ashahawat Bia kusanyuka Bantu basula mundongo paka kumacha Subu ingataji sade Kato suze mundongo na saladi Basuze bakuatili ya Basuze bakuhire mienge Boke njini toina uzu Egoye temuli uzu, wai mili dete wali uzu, kati onasara di. Onafile diyo mdo usara kukiyamu nai. Ama liku gure isoka, sawa muenda kwa chilo, gwe norimu kupe kupe, mitima jaka ruba. Shahawat. Ya gamba anti abantu wechivi nacho Muhammadi. Yubayuuna salata, bagenda gayari lukswala, wayuakhiruna laukata, bagenda zikereye sambisera biazo. Wataba ushahawati bajumbirenge ebinyumo bajumbirenge ebinyumo bajumbirenge ebidongo dongo olit na yefa saufa yalqauna gayya olusenye gayya lubalili de masoga Allah bidongo bita okukubonula babantu basamala bati nula babantu abofunanyi sibone bafayo bonene batunula shaytani banne shaytani tebu mulanga eri kumulimu gwayo Shaitani ya tukose mwa mulimu kwa amai Okutunja kundini ya Allah Nini baganti bandange mjeko mwa Afrikana Tuina ya somi wa Qur'an Bahufadu bagenda kusoma Qur'an Netu masabuli mtu yena Ana ingile mitualo kumi kumi Taa Na ena mwemusera Kati mitualo kumi tukenda kufuna yoche Mitualo kumi jona seka Jona jachi La ilaha illallah Tue wale nyo haramu wa shahawati nevi nyumo. Wasadisa, akamune la kumukaga, akalaga nti omuntu mulungi, kudunia kunelani masoga Allah, jakuba mulongofu, agambye, antakuna suhbatahu maaswalihin. Antakuna suhbatahu maaswalihin. Ye muntu wakubange banga yonna, awangala na balongo fuboka
الله أكبر أن تكون صحبته مع الصالحين يمونتو كبانغا إبانغا ليونا أوانغا لنا بانتو مارونغوف بانتو مارونج يميكوانوج أوانغا قواندابا مميكوانو جو جورينا أوينامو مكوانو قوا كجو كيس السوالا بوانغا تومولينا ويوتيك إبان مميكوانو جورينا oinayo mkwano gwe ya kujukiza ncho wango kusala dhuhia kutuse boba tomolina teke bad oinayo mkwano gwe ya kujukiza ncho wai esente zo ino tuso genda ema kukole hija boba nga tolina oyo teke bad boba mkwano joto ina mtu akujukiza kulambula kubakade oyo teke bad boba nga mkwano jo tolina ya kubira kasi mtu wangi jangu tugende mu darusu waliyo kuiga Qur'an take a bite tajja kugasa londe mikwano munsi ejigendo kuongera ku dini kyofala ngamba bana abana abawala abata nafumbirwa bwobango ononyo omusajja temukulembeza sente mali dunie mali dunie gwawo abantu banji babadde ne sente ne zibagwako oline yejjusa naganti ya rabbi samanya na ino nyo musajja agata kudini yo gamati ay Allah mwabawala wata nafumbi wabositu kechiro gamati ay Allah mkusaba omwami agende okunjigiriza Qur'an abawala wasingu wabu njitemani kusoma Qur'an oli saba Allah mgeta Allah saba omwami agende okunjigiriza kusoma Qur'an owangalini omwami omulongofu gamati ay Allah sole tagara tena tereira me onete do mwami agenda okwongera okunjigiriza swala Paulit na yefe tuli mu bya dunia tutagala mikwano muntu akutwala mu mugundi mu outing ku beach oye mikwano goira ye mfanfe wo ya singa Paulit bantu banji mikwano jamu balete de diru ezo ufere abamu maya fuwala lwa mikwano abalala makaga tagadde lwa mikwano abalala emirimu gifudde lwa mikwano naye omuntu yenna omulongoofu antakuna suhbatahuma assalihin okuwangala kwe kwonna ayagala kuwangala n'abantu balungi mugenda kwejjusa emikwano mu maaso ga Allah era Allah yakyogera mu suratul Furqan ndoza aya yakumeka sheikh Allah waagambira nti omuntu agenda kwejjusa mbikulirako abiri mutana abiri mukaga omuntu agenda kwejjusa kumukwano lama attakhidhu fulana ni khalila omuntu agenda kwejjusa kumikwano olid swat Furqan Allah jalla jalaluhu yachogera.